Olunaku olwaleero omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency abadde alina okubeerako ku leediyo ya Busoga oba agiyite Busoga FM. Abantu babadde bamulindiridde dda oluvannyuma lw'okutegeera nti alinako pulogulaamu olwaleero ku ssaawa 2 okutuuka ssaawa 3. Bwe batyo ttiimu ye yakedde kwetegeka nga bagamba nti balina okutambula naye nga baagala bamuwerekereko era nga bwe kiri bulijjo nti bw'aba anaatambula abeerako n'emperekeze. Abantu babeera bamulindiridde olw'omukwano omungi gwe bamuyinamu. Babeera bamwesunga nga bagamba nti waligwa we tuligwa. Babeera nga bamulindiridde budde bwonna era olukedde ku makya kasita bategedde nti obudde obusimbula butuuse. Motoka zaabaddewo dda nga zipaakinze ne pikipiki nga beesunga okumuwerekerako era bwe gutyo bwe gubadde nga bamuwerekera nga bagenda bitundu by'ejjinja. Asanze abantu b'ejjinja bonna baalindiridde babadde ku nguudo nga bamulindiridde okumuwuubirako kubanga baakitegedde nti agenda kubeerako bitundu byabwe eno. Abantu babadde bakwatiridde ku nguudo bagenda bamukubira kajjambo, abamulabako bagenda bafa essanyu. Abantu b'e Busoga bamwagala nnyo. Jjukira nti eno e Busoga bamuwa n'erinnya, bamuwa erinnya lya Ngoobi okulaga nti afuuse kitundu ku bo. Bamuyingiza mu famire ye waabwe era bw'abeera e Busoga abeera Ngoobi. Obwedda bali ku kkubo nga balindiridde okulaba ku Ngoobi, bw'atyo naye agenza bawuubirako nga nabo bwe bamuwuubirako nga basanyufu okkamala obumazi. Bwatyo essaawa olubadde okuwera 2 abadde naye yayingiddewo dda mu kitundu we bamulindiridde ku leediyo okutandika pulogulaamu ye. Abantu basigadde bangi nga babaggalidde ku geeti
olw'okubanga nti baali tebasobola kubakkiriza bonna bonna kuyingira munda. Abamu ku ttiimu ye gy'atambudde nayo babakkiriza ne bayingira, n'abannamawulire ababadde ne zikamera babakkiriza ne bayingira naye munda. Wabula abazze omuwerekerako obuwerekezi bonna babaggalidde wabweru wa geeti, naye bakulaze nga bakugamba nti tebasobola kuvaawo paka nga pulogulaamu ewedde, era ne bakakasa nti balina okumuvuga bamuwerekere paka lw'anaakomawo e Kampala. Abantu bano tebasasulwa wadde olukumi. Abantu bano talina gw'agulira mafuta ku babodaboda. Wabula kyakola kimu, bigambo by'ayogera, essuubi abantu lye bamuyinamu. Ebigambo by'ayogera be bibazzaamu essuubi ne bamanya nti ono ye mukulembeze gwe twetaaga. Kati balekawo byonna bye balina okukola ne balaga nti balina okuwerekera omukulembeze wonna w'abaalaze okulaba nti tagwa mbuzibu bonna, kubanga bakimanyi nti nakyemalira tatudde. Bwe banaamuleka okutambula yekka, kyangu kya kumutuusaako bulabe. Ky'ova abantu beewaayo ne bawerekera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wonna wonna w'abasazeewo okugenda. I am back.